Polisi ya Old Kampala ekedde kuyiwa abasajja baayo abawanvu n'abampi ku mulyango oguyingira omuzikiti ogwa Old Kampala oluvannyuma lw'okufuna amawulire ag'abakulembeze b'eddiini y'Obuyisiraamu abatuula ku lukiiko olw'okuntikko bwe bafunye ekiwandiiko okuva mu kkooti ekiyimiriza emirimu gyonna egikolebwa abakulembeze ku kitebe kya Uganda Muslim Supreme Council n'obukulembeze bwa mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje. Wachi batugani okuyingira nafe katulinde tulabe ekiddirira bajja tubuli ensonga lwaki sikolaki abayisiraamu nga bakulembeddwa mu maruse wante Haji Hassan basajja balaba Kiguli Yisa n'ekigongo Sulaimani baddukira mu kkooti nga baagala eyimiriza okulonda okwategekebwa obukulembeze bwa mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje gye buvuddeko nga bagamba nti okulonda kuno kwategekebwa wakati mu kumenya ssemateeka w'eddiini y'Obuyisiraamu bonna abakulayo ba official baabwe bonna abakitingira ku biragiro byabwe bayimirizibwa obutaddamu kola function yonna obutaddamu kola activities zonna obutaddamu kola any official duties on behalf of Ghana Muslim Supreme Council mpaka nga bazzeeyo nga kkooti eragidde kwolonda obutaddamu kola nga ye mufuti yadde okuddukanya bank yadde okuddukanya emirimu gyonna mu Supreme Council okujongera kuzomweza abiri mu meka Wadde omusango guno gubadde tegunnatandika kuwulirwa mu butongole enkya ya leero abayisiraamu bafunye ekiwandiiko ekiva mu kkooti nga kiyimiriza obukulembeze bwa mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje n'emirimu gyonna egikolebwa mu bukulembeze bwe era ng'ekiwandiiko kino kikakasiddwa ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Ramadhan Mugalu wakati mu bunkenke obubaddewo ku kitebe kya Old Kampala. Nalagira Dr. Lamanzani Mugalu, Secretary General of the Uganda Muslim Supreme Council, apandikidde ebbaluwa ng'agamba ngende mbaloya baabwe Kabega Musa. Kati mufti we museera ku mukolo gonna nga yeerimbisa nga mufti wa Uganda, ngenda mukwata bukwasi. Nategeka ng'agamba tabako kyakola kyonna. Oluvannyuma lw'okuwaayo ekiwandiiko kino abakulembeze b'abayisiraamu bano baliko ekiwandiiko eky'enjawulo kye basomedde bannamawulire mwe bategeereza ensonga ez'enjawulo ze bavunaana Mubajje n'obukulembeze bwe. Ezettaka ly'ondimanyi buli ajja ne bwerini ayo mufuti ofunye ekizibu kubanga kimba nkuto olugendo wakati wange nawe twetereze bonaga no kutereza mu bulungi mufutinja kutereza mbubi wakafirwa square miles 2 ezeta kesemba bwe msemba bwe district. Abayisiraamu bano bategezeza nti Mubajje yatigatiga semateeka mu kulonda abakulembeze b'olukiiko olwajje n'asembo mu ddiini y'Obuyisiraamu nga yatuuka n'okukubiriza okulonda mu bifo ebimu nga kuno yagattako n'okugaana abamu okwesimbawo naddala abo be yali amanyi obulungi nti tebakkiriziganya na bukulembeze bwe. Nakubiriza okulonda nomination bagireta we nakubiriza okulonda n'obunabuleeta tyali bayina tiwene bali nsiti natabo nansuji naga lisiti zino zendese lisiti zino zendese mkama angola vika pali webisi chintu echo chakola chakola chaso kulukula mkulonda chea mani nate nechita kula kulukulonda katina depute chea mani wanga depute chea mani ateko wali kusimba mbongo ndipo ange bintu hiyo nagena kebili mwateka. Bano baliko n'ensimbi obuwumbi bubiri n'ekitundu ezabaweebwa gavumenti eya wakati okutegeka okulonda abakulembeze ze bagamba nti teziriiko mbalirira era nga nazo baagala zinnyonnyolweko. Abayisiraamu era balumiriza abakulembeze bwa Mubajje okutunda ettaka ly'eddiini ly'Obuyisiraamu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Abayisiraamu era balumiriza obukulembeze bwa Mubajje okutunda ettaka ly'eddiini y'Obuyisiraamu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ya Uganda ekulembera mukama wange yoli kakuta Museveni yatuwa billions bili n'ekitundu ziteketeke constitutioni ennungi ziteketeke n'okulonda okw'emiki njagala otubuuze izi eminense essente ezatuweebwa zaakola mulimo ki nga n'omuntu eyeesimbawo yakwatanga n'emitwalo omutwalo gwa ssente emitwalo ebiri oba 15 okwesimbawo ekyo nno kyanaku nnyo era kiswaza nnyo okubanga ekitebe tekirina bajeti Kyokka omwogezi w'ekitebe kya Uganda Muslim Supreme Council ashirafuziwa muvawala ategeezezza nti siba kuteeka mu nkola ekiragiro kya kkooti kino kubanga kireeteddwa wakati ng'omusango gwatwalibwa mu kkooti tegunnaba kuwulirwa.
naye kakati ate omusango gukya okutandika na kutandika kuwulira ahe ne tuwulira nti bagusaze nti mukusala mbu ate balagidde simaite tudayo kusala simaite tudayo kukola emirimu gy'eddiini simaite tugale woofiisi ebyo tulowooza si bituufu kuba teri mulamuzi asobola kusala musango nga atugaana okusaala atugaana okugatta abagole. We tuviiridde mu kifo kino ng'abakozi bonna balagiddwa okudda ewaka nga ne yafeesi ezimu zitandise okuggalwa. Mu kibi Jamiru Kyabasinga, Delta TV, Amasukkulumu.